Mukama yeebazibwe abampuliriza amannya mpitibwa omusumba Joseph Buyunga omuwanguzi nze nate okubaweereza olwaleero. Mukama yeebazibwe nnyo musiibyeyo mutya nno. Neebaza Mukama Katonda olw'ekigambo kyatuwa ne tubuulira era neebaza Katonda ku lw'ekisa kye ekirungi. Ne mwebaza ku lw'olunaku olwajjo omulamwa gwaffe gwe twatandise nagwo era n'abantu abangi abampadde obujulizi ku bo nga Mukama yabadde yababikkulidde dda. Kyenkakutteko nnyo ku lwa sisita eyaŋŋambye nti Mukama yabadde amugambye ekusiiba ennaku ssatu ng'amugambye nti nno alwanyise emizimu egy'ekika giteebibye. Awo nno ne neebaza Mukama nti buli kigambo akireeta olw'ekigendererwa. Ebyo nno bitandise okunsoomooleza ddala nti Katonda alina ebintu by'ayogera naye ng'agenda okubintaŋŋamba bitandika obbibuulirako ng'ate waliyo bangi be yabadde yabikkulidde dda ng'abakyalidde mu ngeri ey'enjawulo kubanga n'ono yankutteko nti olwamaze okuzuukuka ku makya ng'afunye ekirooto ekyo ate agenda okussaako ng'annyanjula omutwe nti Mukama amuwadde ekigambo ekyo. Nandigambye nti baamuno oba awuliddeko naye kati engeri gye tuli mu lockdown teri muntu ayinza kugamba nti azze ate n'ampuliriza nga nteesa buli tuli waka tuvaawo nitugenda ku kkanisa kati ate ekyayambye nti si waamuno ali bweru kye yansindikidde odiyo eyo. Mukama ajja tuwa ekisa ebimu tujja kusobola obbikwataganya nga zi odiyo zezimu. Nja kuddamu nnyongere nsabe bannanga abantu abamu abazempeerako obujulizi nga nsobola ozikusindikira n'oziwulira. Naye twongere okwebaza Mukama kubanga atwagala ate atubikkulira. Katusabe Mukama nkwebaza olw'ekiseera kye tugendamu. Omukono gwo ogw'amaanyi Mukama leka gubeerewo Mukama ku lw'ekigambo ky'otuwadde Mukama nga tugenda okusumululwa ng'era nga tugenda Mukama okuwangula mu byonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu amiina. Olwaleero nazze n'omutwe okusumululwa mu mizimu egy'ekika bakyogera batya Deliverance from ancestral spirits. Engeri gye tulina okusumululwamu mu mizimu egy'ekika. Omwoyo omutukuvu ajja tuyamba. Twebaza Mukama ku lw'ekisa kye ekirungi era n'amafuta ga Katonda nga weegali okutuyamba n'otubikkulira. Naye nga sinatandika nsooka okwebaza baweereza bannange bonna naddala abali mu mulimu guno ogwa ogw'okuweereza kwaffe kuno okwa folamu eno eya Fojimu eya Fellowship of Grace International Ministries Nansa na Kabumbi abasumba bange mwenna abaami n'abakyala Mukama abawe omukisa. Era ngenda ne mpuliriza nga mubuulira Omwoyo Mutukuvu ayongere okubazimbamu ekisa eky'enjawulo n'abantu ba Mukama obujulizi bampa bungi nnyo abakwatibwako ku njiri gye mubuulira. Ekyo nno temuddiriranga mbagamba nga musumba wammwe temuddiriranga mwongere okunywerera. Ndi ku mulamwa ogw'okusumulwa mu mizimu egy'ekika. Engeri y'okusumulwa mu mizimu egy'ekika nnyingi nnyo nga bwe tugenda okuyiga munsonyiweko. Era Katonda waffe agenda okuba okutuyamba nti ebimu by'ogenda okuwulira genda mpola mpola ate nga bw'osaba Omwoyo Mutukuvu agenda kukubikkulira. Ngenda kutandikira ddala mu kyawandiikibwa ekiri mu lubereberye essuula 12 n'olunyiri olusooka. Ndi wano n'omusomi wange Mukyala Buyungo Joseph Muwanguzi yansomera Bayibuli era njagala ansomera awo. Genesis chapter 12 and verses 1. Awo Mukama n'agamba Ibulaamu nti, va mu nsi ya nnyo era ewali ekikaakyo n'ennyumba ya kitaawo oyingire mu nsi gye ndi kulaga. Nange ndi kufuula eggwanga eddene era nnaakuwanga omukisa era nnaakuzanga erinnya lyo era beeranga mukisa ggwe. Nange n'abawanga omukisa abanaakusabiranga ggwe omukisa n'oyo anaakukolimiranga n'amukolimiranga nze ne muggwa ebika byonna eby'omu nsi mwe biriweebwa omukisa. Va mu nsi ya nnyo, va mu nsi ya nnyo awali ekikaakyo mu nnyumba ya kitaawo. Ensonga emugambisa jjajjaffe Ibulayimu okuvaayo yali yakufuna mukisa.
yali ya kuwebwa mukisa. Vamo siya nyo awali echikacho mnyumba ya chitawo. Ogende wena kulabi omukisa. Omulamu gwe tuliko olwaleero gwa kuva. Kuva na kusumulwa mu mizimu egy'ekika. Twalabye nti omikisa gyaffe mingi, embeera zaffe nnyingi, obujulizi bwaffe bungi, obuganyo okutuukirizibwa. Naye ng'ekigikozeekera ekisenge ekisibiddwawo gy'emizimu egy'ekika. Nabadde mbasomesa onakula gyo negamba kye bayita emizimu egy'ekika oba obuzaaliro na y'ensibuko gy'ovaamu ekikolo ky'ovaamu. Kati wano Mukama agamba jjajjaffe Ibulayimu nti ekikolo kyo kifulumemu. Vaako mu kikolo, mu nnyumba ya kitaawo ye nnyumba ya taata wange, mu nnyumba ya nnyoko ennyumba ya kitaawo n'eya nnyoko, ewa maama ne taata, okuvaayo ogende wennaakuweera omukisa. Haleluya. Mukama n'agamba nti nnaakuwanga omukisa, wennaakuweera omukisa. Genda maaso. Olwokuna. Addamu olwokubiri. Nange ndi kufuula eggwanga ddene. Era nnaakuwanga omukisa. Nja kufuula eggwanga eddene atamanyiddwa otandika okumanyibwa. Musumba wange Tomu bulijjo yatuwa obujulizi n'agamba yagenda ebweru. N'abuulira ekigambo ne bamubuuza, ne bakebera ku yintaneeti ku Uganda nga bamubuuza ekkanisa ye eririddawa. N'abagamba bunnamwaya, ne bamubuuza weerize bunnamwaya, weyayize bunnamwaya. Bunnamwaya n'alyoka nga ne bunnamwaya tamanyiddwa ku maapu nga tebalina we bamutegeerera. Naye ng'ekigambo ekimulimu kimutwala mu ggwanga ddene. Wenjogerera kaakati amawanga n'amawanga gonna gonna gamanyi Mutundwe, gawulira Mutundwe. Uganda yonna ekwatiddwako Mutundwe. Tiyali tekimanyiddwa. Musumba waffe Tomu bw'atuwa obujulizi agamba nti ne Bulaaya lwe yasooka okugendayo baamutwala ku kyeyo. Musajja wattu n'atuukayo n'ebiswaloswalo byali bingi, akoze omugaati, ebintu tabimanyi. Naye nga Mukama muyiye amugamba, vaayo vaayo, ŋŋenda kufuula eggwanga ettene mu Tomu, ŋŋenda kukulabya omukisa. Mu baganda bw'onkulabya omukisa obeere n'abantu bangi. Atuuka n'okumugamba nti n'anaakusabira omukisa nange muwe omukisa, anaakukolimira n'atandika omukolimira. Waliwo ekiri mu ggwe, njagala Katonda akuwe ekisa olwaleero obikkulirwe nti emizimu egy'ekika gikoze paati nnene nnyo okuziyiza ebirooto byaffe okulema okuvaayo. Naye agamba nti va mu nsi ya nnyo awali ekika kyo, munnaayo ogende wennaakuweera omukisa, nkufuule eggwanga ddene. Kyonno kinkwatako, ogenda kufuuka eggwanga eddene. Era bwe tunaamalira essomo lino ery'okusumulwa mu mizimu egy'ekika, Katonda agenda kuwa omukisa akufulumye awo w'obadde osibiddwa. Mu nsi ya nnyo mwe muli nti ensi ya bizibu, ekika kyo kirimu ebizibu ebimu. We nagambye olunaku lwa jjonga nsomesa nga tusoma mu Kyamateeka essuula mwenda olunyo olusooka, tiwulira ggwe Isirayiri ogenda okusomoka okulya amawanga agakusinga obunene, naye leka Mukama agenda kukulembera okufuuka eggwanga eddene. Agamba nti fuluma mu nsi ya nnyo. Ensi ya nnyo yekinti ekika kyewammwe tebawasa, ekika kyewammwe tebafumbirwa, ekika kyewammwe baavu, ekika kyewammwe tebawasa, manya tebasoma, ekika kyewammwe tebaliiko nkulaakulana yonna, babeera mu bulamu bwa kunyigirizibwa. Kati n'agamba ogenda kufulumayo, nze waliwo we nkutegekedde okukuza erinnya lyo. Abantu bagenda kwetuuma erinnya lyo. Ayongera maaso agamba atya? Era nnaakuwanga omukisa, era nnaakuzanga erinnya lyo, era beeranga mukisa ggwe. Nange n'abawanga omukisa abanaakusabiranga ggwe omukisa. N'oyo anaakukolimiranga n'amukolimiranga nze. Ne mu ggwe ebika byonna eby'omu nsi mwe biriweebwa omukisa. Ne mu ggwe ebika byonna, kati w'osanga abasiraamu bagamba Ibulayimu jjajjaffe, bw'ogamba osanga Abakatuliki Ibulayimu jjajjaffe, bw'ogamba abanzikiriza zonna z'osanga zigamba. Naye ng'ekibafuula ekimu kuyisa jjajjaawo oba nti jjajjaawo aba jjajjaawa jjajjaawo, ekimu kuyisa mukisa gwe yagendamu. Naawe Mukama agambye nti mw'ogenda okusibuka bwe nnoonya omukisa nze buyungo gwe nneetaaga. Omukisa gwa jjajjange Ibulayimu gwali ku musingi gwa kumala kuva, gwa kumala kufuluma mu nsi ya nnyo.
Awali ekikacho nagambi ente ekikacho woba okitunuulidde mu nnyumba ya kitaawo awali ekikacho nze buyunga ekika kye nnina okufulumamu mu nnyumba ya taata kyekika ky'eŋŋonge ne nkifulumamu n'ate ne ntunuulira n'ekika ky'olugave maama wange yeddira lugave taata wange yeddira lugave manya yeddula ŋŋonge kati abantu ayo gye nnoonya okulaba nti nkutuka yaawe wali olutalo olw'amaanyi ebintu nga bitulondoola ebintu nga bitusiba kyovola bantu waliwo ebizibu bingi nnyo ebijja n'agamba nnaakuza erinnya lyo haa kansooke nkuweemu ekintu kimu okirabe buyunga ani yandintegedde wandintegedde ggwe waliwo omwana wa mukama yabadde ampa obujulizi ali Jordan oba ali Dubai yagambye nsaba Katonda musumba nkuguddeko wano ku YouTube naye ebigambo byo binkuddeko binkutteko nnyo naye nsaba mukama ampa omukisa olukomawo bwe nti ne nninnya ku ttaka lya Uganda nga nkomyewo ŋŋenda kunoonya yonna gy'oli lwaki annoonya waliwo ekintu kye wafulumamu ekireetedde senga nkyali mu busibe buli obwewaffe obw'obusamize nga banoonya musamize ku musamize tugenda ku mulogo ono n'oli ani yandize n'ampa obujulizi ng'obwo vaayo olwaleero kati ekigambo ekyo kye bayita okuva mu kikaakyo mu nnyumba ya kitaawo abasinga bakisomesa bubi naye njagala nkubikkulyemu ekintu kimu kye bayita okuvaayo abeewaffe nange ŋŋenda ne mbakyalira abeewaffe era bammanyi ng'omwana waabwe naye ate nze mu nsi ey'omwoyo ne bufuzi bwa sitaani nayawukanayo kikirinaako kompromise yonna nkiddamu ewaffe mu kika ky'eŋŋonge bammanyi era ne baganda bange mbamanyi bampita baaba era n'ewamaama n'abaayo bakkojja bonna bammanyi ne bamaama gye bali bammanyi bampita muzzukulu waabwe bampita mutabani waabwe naye mu nsi ey'omwoyo mu nkola y'ensi ey'omwoyo waliwo bwe tutakwataganira nze nkwatagana nabyo mu byabo akatonda buli ekiyitibwa nti kireeta obusibe kye babeeramu nti basinza basamira basinza ebitali katonda bakola ebitali byabo akatonda awo nabo bakimanya awo navaawo ne we mbasanga nga bali mu meeting eteesa ku bya mizimu wadde waliwo musamize ekyo bakimanyi nti nze bwe nnyingirawo mbisattulula kubanga natuuka ku grade ndi musumba omusamize simutya omulogo simutya era mutuukako ne mubuuza biki by'oteeseza ekika nange abinnyonnyonnyole nange ne ndyoka munnyonnyola bye mmanyi ensi ndi mu ndala ensi gye nfulumamu nfuluma mu nsi ey'ekika eky'okubonaabona eky'obusibe ekyagakolimu ne nnoonya ensi ey'omukisa tontegedde mukama agamba Ibulaamu nti ensonga ekugisaayo mu nsi yannyo mu kika ky'ewammwe mu nnyumba ya kitaawo kukufulumyayo nkufulumiza lwa nsonga ŋŋendeko we nkusimba Katonda waffe ebintu abikolera mu ndagaano yalaba nti jjajjaffe waamuwa omukisa nga tannasumululwa mu ndagaano ziri za buzaaliranwa erinnya lye terijja kkula emukisa tegujja kusimba ku bulamu bwe yamala mufulumyayo waliwo abaana ba Katonda abaganya okufuna omukisa kubanga muganya okusumululwa mu mizimu gy'ekika mugiinamu n'okwekkiriranya Katonda abawadde omukisa mulinnye n'ennyonyi mugenze ebweru ate sente ne muziweereza ne muzimba amasabo sente ne muziweereza ne bakola ebintu eby'obusamize n'obulogo ne baleeta amadagala ne bagasimbayo ne bagenda ne basinza emizimu egy'abafu ne bakola ebintu ebitali bimu kati emikisa gyammwe gyonna ne gikubibwa Katonda wa ndagaano ebintu byabikolera mu ndagaano nabagamba nti obusibe obumu tulwana olutalo olw'okwokitulako n'endagaano ezitali zimu endagaano z'ekika za mutawaana nnyo kugambye okumanya byo birondoola birondoola omwana omuzzukulu n'omuzzukulu ate bisimba mulembe ku mulembe byesookerawo omuntu nga tannagona mu lubuto ne bimutandikako n'agenda okufuluma okuzaalibwa nga byamusiba kati agenda bano abakadde bagenda okufa nga waliwo generationi eriwo nali neebuuza ekintu ekyo nti lwaki mu kika ekika ekyo ne bagamba abantu baawo balogo abantu baawo basamira nnyo abantu baawo okuva edda nedda babayita basezi naye n'ogamba nti n'omuntu eyaliwo edda eyaseranga yafa n'okufa lwaki twakulaba gamba nti basezi twakula bagamba abalogo twakula bagamba abasantu abo basamira naye nga tuli bato tutukuze tutuuse tumeze n'envi naye ate era bakyayogera ekintu kyekimu naye ng'ezo kitunuulya nti gavumenti y'obwa sitaani agikolako okunywezebwa kw'otalabanga
Waluo security ya manya waluo okunyweza government ya sitani yoyo ya jinyweza ngalondola mulembe kumulembe mulembe kumulembe nze nagende waffe mchikanga tulibana ndi mwana kuzeyo kuzemu ne bangendo tukayo we nagende nayo ngabantu teyo bampa manya nabagambe waffe bantu alayo ngani mchibina chakuna ngendo kutukayo ngani mpifo ne bachusa manya gange ne bantu mage chikachengonge nene nsanga yebintu ntu yabakolera ebyokutambula mu bya sitani sitani ngambi ulira naye ntimwe nkantu nuli dekati nebaza mukama ndokode naye ate batata bonna abasinga bafudde bajjajja bafa batata bafudde tuliwo ku mulembe gwa fogwabana n'abazukulu naye ere ekikwewunyisa ere ekyokukuta mu bya sitani kikuta abazukulu bano n'abaana era bagendayo amawulire ge nasangayo nakati gakyaliwo kitegeeza nti oyina kubikulirwa nnyo nkaddamu oyina okufuna okubikkulirwa nnyo okwebuziba okusobola okwetaggulula mu bintu ebyo balina statement gye bagamba nti emizimu minyiivu empewo nnyiivu empewo z'ekika nnyiivu banoonyayo abazisanyusa nafumiitiriza okusanyusa empewo lwe ndigisisinkana esanyuke nga ne bajjajjange baafa zikyanyiize tezinaako we zisanyukira ne ŋŋamba kaŋŋende ku Yesu mmanye essanyu lye Yesu bw'akusanyusa akusanyusa n'aleeta n'obujulizi obuwoggana tokitegedde Yesu bw'akusanyusa aleeta n'obujulizi obuwoggana naye olutalo luli mu kye bayita mizimu gya kika obusibe buli mu kye bayita mizimu gya kika bannayo okukaaba kuli mu kye bayita mizimu gya kika ne wabeerawo ekintu kimu ne kigwawo n'osooka olaba obusibu obw'amaanyi bonna abantu ne bayingizibwa mu ndagaano nga bwe ŋŋenda okubuulira naye kati njagadde okuwa jjajjaffe Ibulayimu nti mukama amutuusa omufulumyayo ng'ate bw'amala omufulumyayo ayogeddeyo akagambo akankotteko akagambye nti n'anaakusabira omukisa anaaweebwa omukisa anaakukolimira nange naamudiiringa naye ekyo nno nkyagala nnyo kinnyongera okwagala Katonda kinnyongera okwagala obulokole kinnyongera okunyweza Yesu manyi wano wendi bwenti nti omuntu ampuliriza olunaku lwe lukya n'onteesaako bubi nga nze musumba buyungo n'ogamba kibuyungo ekyo senga kifuna obuzibu oba olumbaganye Katonda wange yennyini kubanga Katonda gyanzi gye tomanyiiyo kankiddemu oshate kayalaba agambye Ibulayimu nti anaakukolimira nange naamukolimira kusinzira wenjagala okukolako deliverance nze nkusaba busabi vaayo mu kika kyewammwe vaayo ewammwe gye bakuzaala weekutuleko obuzaaliranwa we ŋŋenda okusimba ayagala okusimbula waakuzzeeyo anaaba ali ku nze gw'asimbula ayagala okusabira omukisa akunywezeewo agenda kutaapinga ku kyofuna naye afune omukisa kyegambye nti ffe abaweereza ba mukama oba nze kanneeyogereko nga nze leero nze okukwata ku ssente zo n'enziryako n'ensanyuka nga ndya ssente nga sirumiddwa njala siyise bwereere n'ennyambala ku ssaati yo n'ennyambala ku gundi yo n'ompaakinga bwe nti n'enfukamu amafuta ku petrol station naye nga nfukamu nga gw'ompadde entambula eyo ntambule kikulabye omukisa kikumi ku kikumi ekyo mukama yakyogera kikulabye omukisa kikulabye omukisa kyovalaba nze ntera nnyo ogamba abantu tiweegendereza nnyo entalo ez'omubiri z'olwana tolwana lutalo lwa mubiri leka tunywerere mu lutalo olw'omwoyo waliwo omuntu gw'olwanyisa ng'omulabyeko Katonda alina byamusumuluddeko omulabye avuga emmotoka olabye alya bulungi abaana be basoma n'oyagala omuguleko olutalo omuzzeeyo mu mbeera oba odiiringa ne Katonda abadde amutandiseeko tokitegedde nkugamba bwe nti waliwo abaana ba Katonda abeekutte ku Mukama nga Mukama abakutuddeko okutambuza ekigere Mukama abakutuddeko obutasoma Mukama abakutuddeko okupangisa nti olunaku lw'onooyagala obagguleko olutalo ndi mu kyawandiikibwa Genesis 12 oba ogisomye egambye nti anaakusabira omukisa bw'omala okuvaayo anaakusabira omukisa nange naamusabira omukisa anaakukolimira nange naakolimira obulamu bwe kati waliwo abafuna ebikolimo nga babifunye lwakwagala kulwanyisa bannaabwe baddeyo mu mbeera Katonda gye yabajjamu
Nze wemba nwanagana n'emizimu gy'ekika nti ewaffe mmanye ebiriyo. Waliyo obwavu nga Mukama abunkutulako. Waliyo ebitamivu nga Mukama abunkutulako. Waliyo obwenzi nga Mukama abunkutulako. Gwate n'onjagaliza nzire mu bwavu. Muba tokyalwana nange, olwana ne Katonda wange. Ate n'agamba nti muggwe kennyini amawanga mwe galisibuka. Oh, don't take it. Mugwe mwenyini, agamba Ibrahimu, ensonga ekujisayo, nkuwa omukisa, obeere mukisa, olabye abantu omukisa, ate mugwe mugenda fubutuka mu amawanga mangi. Kyokuva kati nkugamba nga njogera mu mafuta g'empeererezaamu. Toddamu kwenyooma, toddamu kwerabanga atagasa, mugwe mulimu amawanga mangi Mukama gagenda okufubutusaamu. Tochitegede, katichitegede kunze. Buyungo Joseph muwangu za kubuliro olwaleero. Nansa na Fellowship of Grace International Ministries. E Nansa na Kabumbi jetuli. Nagambye tuli mubawele za ngebi kumi bisatu. Benkule mbela buyungo. Na iwe nali mfulume wafe na fuluma yongo muwenti. Nembo na abo nina Mukampala. Wenali nya mutumbe Mukama nankola kwa deliverance. Na yankandiko kusomesewe bintu bino. Kati muze ya fulumomu. Ndabika mwaba weleze bikumi bisatu. Tutuze kanisa abantu nga lukumi. Sunday service or evening deliverance. Abantu lukumi neba tula mwaze. Kati ama wanga manji. Kati na wano we mpeleleza. Habali mu America ba ulira. Habali Ebola buba ulira. Habali Ludawa ba ulira. Chitegeza che. Ke plani yemizi mjechika. Jisi obu waka tondo wandi na bisidwa mbula mungo. Jigalide chobu waka tonda na ama wanga gandhi fubuluse mbula mungo. Wanwoje nagende wamu. Abantu ingaba kunganye family enge kunganye. Nemanzi jira yomu vubu kumu. Na atanduko kuweleza. Nana musumba twagala kuweleza ako ngabu empereza na yichi yafuna ngomwana bamugamba ntono tuina wo musumba buyunge waka asomesa deliverance asabira abantu lwaki omwana ali mu makaga abantu na yenga yafutuka muze Katonde chiri muze na hache vubutula ne mumuana. Ndabi yeko nganze kati sija kweyogera ko nganze. Kati nze wubo ntunulide. Tunafubutuka mumusumba tomu. Tosula na chija wo. Tosula na chite sako nti ochigambe nti tichiri yo. Bwechiri. Bwechiri. Yagende London atuwadi wabujuli za habona habona. Yenase bidwa. Yaliyo musi ufu. Wabujuli zi mubuli ya kugledio. Yali musi ufu. Musajja na atuwa wabujuli zi. Ngombe yavuga angegali. Omupira omulalaguli. Avude mulugudo. Na yenga ataka bina. Kasika demulugudo. Yalo oza avudemu. Kati alimu moto kanunji. Azadda habana. Tufubutu semu ama wanga. Ama kanisa agenja ulo. Ama lagali na bueru. Ama antubanji nyo. Haba foto semu Pastor Tomu Luachi muyengo omu Katonda wakuga manti vayo echigendwa cha kufuna mukisa atesu kufuna mukisa gugu woka na bantu wakulabikile kwa mukisa atesu bantu kulabikile kwa mukisa woka atove mwe gwange dene rasheko tesekete ya mamama ogenda kusumula mu mizimu gy'ekika. Ekika kyewa mwene wagamba nti baakiteeka mu mutego gw'ogenda gutaggulukuka mu linnya lya Mukama. Ate togenda koma kwekyo Mukama agenda kukozesa okyuse famire ye wamwe yonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nze nnina ekintu kimu kyentera okugamba abantu nti nze nali muntu nga sikyalirwa ng'era omuntu bw'ankyalira ewange bamanyiiyo bizibu tebaagala kujjayo naye kati ate mmanyi ekintu kimu nti omuntu bw'ajja ewange na nchaline inebintu bibiri kizibu nnyo okujja naave wange nga tategedde Yesu gwe nakkiriza resho potakasaya tochitegedde kizibu nnyo omuntu okujja wange ne wajjanga yakulatya naavaawo nga tayatudde Yesu gwe nakkiriza bakiyita gwanga ddene Katonda wagenda kulabika mizimu gy'ekika gyebadde girabika ewammwe ewammwe wabadde yagikulira ewammwe wabadde wagisamirira wali wagiteekerako saddaaka abayingiza mu ndagano zonna Mukama agenda kufubutulayo gwe atoveemu eggwanga eddene mu linnya lya Mukama kyavula bantu agamba atya mu Zabbuli. Zabuli aina ekigambo kyakyogerako mu Zabuli ana mutano olunyolo 10 n'abaana abasinga obufumbo buganye abasajja abasinga obufumbo buganye emirimu gifudde naye ng'ekigambo ekimu Katonda akyogerako agamba mu Zabuli olw'obudde kankyogere bwogezi tunakyongereza kenkya tiwulira gwe omuwala weegaana ekikaakyo weegaana ennyumba ya kitaawo ogende we nnaakuwera omukisa gwe kuwulira buwulizi
Chofula mantimuli mwala haba mwobu fumbo ngabu ganyi. Ya fumbi lwa nenga taku tukangayo. Embala yonna yewawe. Enkola y'ebintu yewawe. Ya waso omukazi na yebi yewawe. Tata wewe ya kubanga abakazi na yewawe kuba. Tata wete ya gula angabintu wakana itagula. Enkola yonanga ya abuzali lanwa. Tujabe kwa atakolo na kuruwa jo. Na yenku gambe chintu chimu. Ndiye nsonge ya jisayo jaja fe Ibrahimu ya akumuwa mukisa. Fete tuwalo koka, kutulo oza nga wotulo oza nti tuyimba kumakubo, tukubendulu, tukola tutia, tuwalo koka kufulu mamu biuzali lano amubika, kuyingi na chika chaguru. Atenge nsonge tutuwala yo, kulaba mukisa, waliwo mukisa gwobulamu, waliwo mukisa gwa sente, waliwo mukisa gwobufumbo, waliwo mukisa gwokuganja, waliwo mukisa gwonetu gwetaga. Era woba tonna gufuna, ogenda kugufuna mu linnya lya kitaffe omwana n'omwoyo mutukuvu. Va mu nsi ya nnyo. Gende wali ekikaacho. Va mu nsi ya nnyo. Ve wali ekikaacho. Mu nyumba ya kitaawo. Ogende wennaakuwera omukisa. Wennaakuliza erinnya lyo. Onoobeera mukisa gwe. Obeerera abantu omukisa. Abeewammwe babeerere mukisa. Menya ennyumba enkadde ogenda kuzimba empya. Beerera abeewammwe omukisa. Abaana abatasoma ogenda bazzaayo mu ssomero. Beerera abeewammwe omukisa. Bati balina kyakulya ogenda bawa omukisa. Nkulangirako omukisa gwa Katonda mukyala gwe. Nkulangirako omukisa gwa Katonda musajja gwe. Beera mukisa ng'ofuluma. Beera mukisa ng'oyingira. Nkutula obuzaaliranwa okuva ku bulamu bwo. Nkutula obuzaaliranwa bwonna ku sayidi ya maama wo. Obusibu obuliyo bwonna. Embeera zonna eziriyo. Nzookya omuliro. Ogenda Mukama agenda kukuza erinnya ly'omukazi gwe. Mukama agenda kukuza erinnya ly'omusajja gwe. Kulangirako obujulizi bwa Mukama. Okuva olwaleero beera mukisa. Ngofulu mwabele mkisa. Ngoyingiro mwabele mkisa. Wewewa kototu kuomele. Ebibyo nebi badebi janga bilu ondola. Ebibyo wadebi omuchika. Obuavu omuchika. Obutawasa omuchika. Obutafumbiro omuchika. Bikomele dala. Mulinyali ya Mukama. Mukama abampele omukisa. Tujja kuongeleza akaulu na kuluencha. Ngagala kubala gebu siwa mumu wabufa mumizimu ejechika. Tugenenga tuluwa nisako. Bono genengo olaba. Wiloto yonna. Paka wetu natuko kumenya. Chimuku chimu. Ngagala mulimu nache mpulia mutima gwange. Ngagala kusula government ya mizimu jachika wansi kutaka. Ojila bengeri jibaji nyweza hamu. Waliwo government ya kwata weti departments zonna tugenda kuzimenya mulinnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama abampeera omukisa. Nsigadde ndi omusumba Joseph Buyungo Muwanguzi wamu ne Josephine Buyungo Muwanguzi. Moyo wa Mukama abawo omukisa ogw'amaanyi era Mukama abanjagalire. Nsingira ddala okwebaza abawaddeyo ku lw'ekikuzimba. Mukama abaweere ddala omukisa ogw'amaanyi. Tuli mu kusonda ensawo 15 eza sementi. Mukama atuwadde tutambuddeko. Tujja kweyongerayo. Ky'osobola kyonna oba nsaweemu. Ky'osobola kyonna oba kitundu kya nsawo. Ky'osobola kyonna oba nsawo 10 zonna. Byonna Mukama kyakusobozesa. Kisobola okukola. Ne bw'owaayo mutwalo wakitugwongereza kuleba.